King Saha atuyimbiddemukko oluyimba nkufa munange side eno ebadde live wali wonna akutte munange ate mento n'atuuzako muganda wange ebigambo bya nkufa eside eno ate wamma n'ebinyuma okuzaama wali wonna ate nga munange omuyimbi Lily Pazzo munange side eno leero tabadde na bigambo biwoomu eri mwana mulenzi munange ate King Saha munange bigwera luddawa eside eno bibino wano bampita Jaminati sinzira ku Jaminati yogi ngenda kusaba video jimpe like obeera nga tonaba ku subscribinga nakyo kikolere ddala ngenda kubeera nga ntandika munange wali ne mwana mulenzi munange ate omuyimbi King Saha ku katambi akabadde kagetsinga viral wali ku mukutu munange ate ogwa TikTok kakati no olunaku olwaliro munange akutte wali beat era nga bulijjo munange side eno abeera atuyiwamuko wali ate zi vibe ezokya munange side eno era nga abaddeko munange ate wali ku pub emo side eno n'alyoka n'atuuza munange oluyimba nkufa ate ku beat side eno wamma n'ebinyuma okuzaama kansooke nkuwe akatambi kano ate nkomewo ne Lily Pazzo side yawo mu maaso. Bwekitono munange ate bwekitambudde oluyimba lunyumidde ate okuzaama wali wonna mwana mulenzi munange ate King Saha bwatyo ate mwakituddemu eside eyo era nga bwe nti bwe mukyekizeko kati kankuggyeko ate nkutegeezeko munange eside eno kakati nno olutalo lwa Lily Pazzo ne King Saha munange oba biggwera luddawa eside eno simanyi nakumanya naye nga wabaddewoko wali akatambi akabadde kagetsinga viral ku mukutu munange ate ogwa TikTok eside eno munange Lily Pazzo leero tabadde na bigambo ate biwoomu eri mwana mulenzi munange ate King Saha ekyatayogedde nga tekiriiyo munange side eno kasooke nkuweko katambi naawe osooke weewulireko munange ate side eno biriwa byabadde agamba ate ndyoke nkomewo. I'm real. I don't fake. You will never see me faking your talent as you are doing. Political sympathy. Come on, political sympathy. You can't stay stronger. You can't be a star without a political sympathy. You think you will sing on a political sympathy. People, they can love you without a sympathy. Don't fake a talent. Don't force a talent. Let a talent be a talent. Chacha bade tukutwale ibanda obayimbi. Imya Lily Pazzo ne bwengwangwa ku lwange teri yanyambako mu music industry no one. Nesa sulira studio embotoka zange nzegulidde sisabanga ko collabo muntu nomu wali owulidde ko collabo yani. Put respect in my name. Put respect in my name. Todanga mukunti obola. I'm a real hustler, a true hustler. Me no beg for buli mutendera. Byebyo nno munange era nga obiwulidde eside eyo era nga akatambi ako kagetsinze nnyo viral ate wali ku mukutu munange ate ogwa TikTok era nga bwenti era bwenkyekinzeko munange ate ku Lily Pazzo ngenda kubeera nga nkomawo ate maaso eyo ne video endala kakasa nti nno osubscribinga video osobola ogimpya like obeera nga tonaba ate nakyo kibeera kitambwira ddala bulungi nnyo ngenda kubeera nga nkomawo ate maaso eyo.